agafa mu World Cup Cameroon yo ekubiddwa goal 1-0 Switzerland bwetyo munange emeze Cameroon wegikubye goal 1 ate munange ku 0 so munange bibya ate bigenda maaso eruye yo naye nga mwasibye mutya muje baleko jona je mutusaka engalo je musinzira okubeera nga ate mumpuliriza mwebale butako wakuntegeranga matu amanya enzo mumbeja Aisha nasolo buterevu mantuso okubeera nga ate nkutusako ebigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda abatali bulungi mwenna mbasasirako msanyukirako mmwe mwenna abatuse ku buwanguzi mwabakuziza amazali olunaku olwaleero mbagaliza amazali w'amalungi ag'essanyu so nga ate mwabafiiriddwako abantu bammwe saamyoja abagenzi Katonda agiwumuze emirembe agiramuze ekisagumye emitima abakaabe enganda saakate n'ab'emikwano yes kyenkusaba kiri kimu subscribing ate kakakadde olemu okubeera nga ate munange missing out updates nga sinagenda maaso kansooke njagalize ate omukyalo ono Evelyn Namulondo wa Rema Namakula amazaalibwa amalungi ag'essanyu simanyi myaka emeka gyawezeza naye nga kyemmanyi kiri kimu nti leero omwaka omulala munnange gumwegasseeko ono nno y'omu ku mikwano gya Rema oba yenfanfe wa Rema gwe tumanyi ffe nga bannayuganda nti buli walaga oba buli wamu kwegamba akiraga bambi nti ayagala nnyo Evelyn Namulondo era akiraga nnyo nti bavudde wala kati nno munnange etumwagaliza buwanguzi saakati n'obuwangazi mu bulamu bw'ensi eno yes so nga ate ebyo tubitadde ku bbali munnange okuva ate we wabaawo Eddy Kenzo festival bingi ebizze byogerwa okuva ku lugoye ate munnange Eddy Kenzo lwe yavaayo munnange n'ayambala abantu nno bazzenga bakubagana empawa mu ngeri ez'enjawulo Kenzo illuminati biki munnange nga bitambulira ddala paka olwaleero Godfather yali awo ku Facebook yayita Godfather munnange lwavuddeyo ate n'akawaŋŋamula bw'atyo munnange n'akola posting era wansi ataddewo ekifaananyi ekyo nga naye wookiraba ne posti ebadde efaanaganako bw'etyo munnange n'atugamba nti this means a lot kino kitegeeza bingi he will win all the awards in the world and will die with his secret n'ateekawo Eddy Kenzo nti ajja kuwangula awards zonna mu nsi muno naye atajja kufa munnange n'ekyama kye era n'ateekako Eddy Kenzo munnange Eddy Kenzo wabirabye bw'atyo naye ne tumulabako ate wali mu comment section ngera naye w'omulaba awo mu screenshot buterevu gye nkuteeredde awo naye munange n'avaayo n'agamba nti kino just kyambalo bannange mulekerawo okubeera nga mukola ki mukyamya abavubuka agambye ye just kino kyambalo era nti munnange Katonda yakola ebyamagero wabula ate ne muddira ebyamagero ne mubiwa sitaani takomye okwo n'avaayo buterevu era still n'atukolera post namba era n'agenda na screenshotting ne posti ya Godfather buterevu nayo n'agitugattiramu mu posti ye era bw'atyo munnange n'ayongera okunnyonnyola n'atugamba nti ekyambalo ekyo yakijja ku musajja mukulu omu era naye ekifaananyi bw'atyo n'akituteerako awo era n'atutegeeza n'ayongera otutegeeza nti munnaye Katonda yabikola Katonda yabimukolera bino eby'okubeera nga awangula za awaadi biki kwagamba bingi nnyo bingi ddala yavuddeyo munnange n'atukakasa nti ebyogerwa nti illuminati munnange oba oli awo si bituufu ye just yayambala lugoye byonna n'ebyagenderako yagamba nti munnange abantu bo bazunza lugambo lwabwe era boogera byasamwasamwa bangi nnyo baavaayo ne boogera ku lugoye luno Eddy Kenzo lwe yayambala lwali lugoye lumyufu bo nga bagamba nti balina ensonga zaabwe kwe beesigamye lwaki bagamba nti akabonero ako ke yakozesa munnange yali alaga nti ye agwa ku sayidi eri ey'abantu ate ba devil worshipper comment yo gituteerekawo wansi otubulire gwe kikyolowooza ku nsonga eno Godfather abadde mutuufu ku byayogedde oba bano abagenda boogera nti Kenzo illuminati batuufu oba munnange Kenzo si illuminati tubulire kyolowooza otherwise munnange si byangu nakamu nakiddagala omanyi obuzibu obuli mu bintu bino buli we tulaba omuntu wakoze ebinene oli n'avaayo n'agamba oyo illuminati oyo asinza sitaani omuvubuka atoba n'ensi okubeera ng'abaako kyaba mu butuufu oyinza okumulemesa okugenda maaso n'okutoba okwo ng'alowooza naye ayina kukola ki kubeera ng'ate asinza sitaani okusobola okutuuka ku bigendererwa bye oba ku biruubirirwa bye kwegamba oyinza omunafuya ye n'alowooza nti mu kutoba kwe tajja tuuka ku ebyo by'ayagala oba oliawo nga Eddy Kenzo naye n'alowooza nti okubeera ekyo ky'ayagala ayina kunoonya sitaani oba oliawo ekitali kituufu so ebintu ebimu bwe tuba tubyogera bannange tumanye nti birina bye bigenda okuinfluencinga
we bitabalaga kituufu bigenda kuboonoona. So bannange tubeere beegendereza nga twogera ebigambo ebimu. So nga ate ku ludda luli olulala ye omuyimbi Rema Namakula naye munnanga akiguddeko. Waliwo omusajja mukulu omu avuddeyo bw'atyo n'amulangira bubi nnyo era ng'ensonga emulangiza si ndala wabula ya luyimba lwe luno olupya olwa Ngonze. Emabega kaawo waliwo TV presenter mu butereevu naye gwe nakutuusaako ng'agamba nti ennyimba za Rema ezimu bw'akopa za Chosen Becky n'abalala bingi nnyo bye yayogera ebigwa mu kkowe eryo era amawulire ago butereevu nagakutuusaako wano eno. Wabula ate olunaku olwaleero waliwo omulala avuddeyo ye ng'agamba nti munnange Rema Namakula ekigenda omutamya abantu mbu kubeera mbu ayimba ennyimba ayimba awaana bbaawe. Era ye n'ayongerezaako nti kino munaye kigenda mugobako bafaani mu kubanga bafaani bo baba baagala omuntu ayimba ekintu nga kikwata ku bo wabula ye Rema Namakula ayimbira bbaawe Dr. Hamza. Okkiriziganya n'omwami ono ngenda kuba nkulekerako akatambi ako gende maaso n'okubeera ng'ate okekanya mukwano gwange. Komenti yo tugirinze wansi awo mu comment section twongere okubeera ng'ate tukubaganya ebirowoozo. Otherwise goodbye for now. Toseetuka subscribing awo batonabateekako akadde naye ng'ete ekisinga obukulu tovaawo. Nkwagala nnyo. Bana muje baleko kansubire muri bulungi bampita DJ Senior B the Remix Wizard. Kino kyengenda okwogerako kiyinza obutasanyusa abantu bangi nnyo naddala abawagizi ba Rema Namakula, but kiri okay muli baddembe okuwulira nga mwagala owulira. Mbadde nzijja negendereza Rema Namakula. Bw'otunuulira ku bayimbi be tulina mu Uganda, Rema Namakula y'omu ku abayimbi abasukkulumu abasuffu bukyanga music industry Uganda ebaawo ndowooza ali irreplaceable. Naye bwewetegereza engeri gy'azaakola music woba engeri gy'azaafulumyamu ennyimba ze nga waliwo ekintu kyali mu kukola kyendowooza nti kyandiba ekibi, kyandiba threat gyali naye nga yeetamanyi nti alikikola mu bubi. Bw'owuliza ennyimba za Rema specifically tutunulire nno oluyimba olupya lwe bayita Ngonze. Bw'owulira nga ayimba oluyimba olwo simanyi lwaki naye afokasinga nnyo okulirizinga ennyimba ezo ezitunuulira ye nga ye n'obufumbo bwe oba ye ne bbaawe oba bbaawe. I think ng'omuyimbi agobererwa abantu abangi oba ng'omuyimbi anyumirwa abantu abangi n'aliroozeza nti yeetaaga luyimba olwogera n'abantu bonna, oluyimba olucommunicatinga ne type ya audience emufollowinga emugoberera abo ba diehards. So si ku ye yekka nga ye. Ebigambo byonna ebiri mu luyimba olwo owulira nti ebyo ebigambo byandikozeseza ku captions z'ebifaananyi messages eziwaana bbaawe specifically bbaawe naye byayimba mu luyimba. Kyendowooza nti kiyinza oleetera abawagizi ba Rema bangi nnyo abatali bafumbo oba abali mu bufumbo ne babuvaamu ne bawulira nga bali left out, ne bawulira nga oluyimba si lwabwe, ng'oluyimba teruconnectinga nabo because tebalina be bawaana, tebalina babaagala, tebalina bye baagala kufiirako. So alina okutunuulira nti abantu ng'oggyeko ye ali mu laavu, si buli omuntu ali mu laavu ate abantu baagala okusanyusibwa yadde tebali mu laavu, naye yaconcentratinga ku bbaawe oba yenga ye oba amakaage. Si kibi kirungi naye bw'otunuulira abantu abagoberera Rema abangi ye namba y'abakyala nga ba single mothers nga bali single, abamu bannakyeyombekedde, abamu bawuulu, abamu babakoze ebintu ebikyamu byonna mu laavu, bakyawa laavu. Sati yali badde abawa oluyimba ndowooza olubudaabudde emitima gyabwe, oluyimba olucommunicatinga nabo, oluyimba olwaleero luno ndowooza omuntu type eyo yeetaaga luyimba nga ludefendinga mukyala, so si kuwaana mwami ate gwatalina. Kiri fine ffenna essaawa yonna omuntu yenna agwa mu laavu empya, yanaaba abatalina anytime bajja kugwa mu laavu empya, naye mukana akadde akaliwo ng'omuyimbi gwe baba batunuulidde, gwe baba beesiguliddeko Rema Namakula aba abayiye. Mukitegedde bulungi? All right.